Uganda Yarero Media Channel nga bulijjo eno program Inside Uganda. Nkwaniriza nnyo muganda wange. Webale kubeera ng'otugoberera, webale twegeka matu, webale kutuwagira, webale kubeerawo munnange. Yesu kubasho eno munnange wotali naffe tetubeerawo. Wabula nga tugenze mu maaso olunaku olwaleero ebibadde mu wiiki mwabirabye okufa kwa omulodi Siya Alhaji Nasantege Sebagala okuvira ddala mu mwaka gwa 1947 paka mu mwaka gwa 2022 Mukama Katonda bwasazeewo namujja mu bulamu bw'enseno. Omwoyo gwe Mukama Katonda agula muzekisa. Kankati ebya Sebagala bambi okuva mu bulamu obw'enseno kinajjukirwa nti Sebagala ebitonotono bambi yaliko mmeeya w'ekibuga Kampala era nga ye musajja eyatandikira ddala okubeera nti ate azibula abavubuka kuwamu n'okutumbula ebya obufuzi oba politics mu ggwanga Uganda. Yes, okubeera nga ate yes ebbugumu libeera nga lya kika kya waggulu mu byobufuzi. Seya yajja n'okuganja, yajja n'obukodyo obw'enjawulo okusobola okulaba nti atwala ebyobufuzi by'eggwanga mu maaso. Era nga si yono yali yeesimbyewoko ku bwa pulezidenti bwa Uganda wabula n'atasobola kuwangula. Kankati Seya mu kiraamo kye bambi yagamba nti okuziikibwa kwe kwandibaddewo oluvannyuma lw'ennaku ssatu olwo nno ng'abaana be bonna abali mu ggwanga Uganda kuwamu n'abali ebweru w'eggwanga nga bonna webali bazze okubeera nga bambi bamukubako eriiso evannyuma era nga mu kiraamo kye bambi bwe yagamba bw'atyo. Yes, n'abasiraamu abaddu ba Allah bambi bawadde ekitiibwa ekiraamo kye okusobola okulaba nga bambi okusaba kwe kutuukirira. Kankati ebyo nga obitadde ebbali. Kankati oluvannyuma lwa Alhaji Latif Sebagala okusulawo bendera eyogwa meeya wa Kampala wiki ewedde. Yes, NUPU oba National Unity Platform yavuddeyo yavaayo neeyisa ekirango ekyokuba nti oyo yenna eyandyagadde okubeera nga yenyigira mu lwokaano lw'okuvuganya ku ntebe ey'obwa loodi meeya wa Kampala bambi aleeta ebimukwatako okuli empapula za USCE oba kiyite Uganda Advanced Certificate of Education kowamu ne UCE Uganda Certificate of Education kowamu ne photocopy eya National ID ya NOP oba giyite kada ya NOP Identity Card ya NOP eraga nti oli memba waki wa National Unity Platform. Kankati Yesu omubaka Nabila Nagai ono nga yali mu FDC wabula nga embeeranyi mu FDC teyasobolezesa mukyalo ono kubeera nga yesimbawo. Nabila Nagai yavuddeyo ne yegatta ku National Unity Platform era bwatyo nawayo empapula ze nga kyayagala si kirala wabula kwesimba ku mulodi mmeya. Yes, okusobola okulaba nga entebe agimujjako. Naye nno oluvannyuma lwa Nabila okuba nti avuddeyo n'agamba nti ewaayi NUPU gyendabye waaka bangi bavuddeyo ne bagamba oyo yerimba Nabila yerimba. Era wano omukulu omukulu MP owakira yavuddeyo n'agamba nti Nabila gyagenze tumwagaliza mikisa era tumwagaliza mirembe myerere. Kankati bwe kibanga emivuyo gy'abaddemu wano mu FDC bwabanga bwagenda okubeera mu NUPU bambi aba NUPU tubasaasidde kowamu n'ekibiina
chona okutwaliza awamu. Semuju nganda yagenze maso na gamandi emivuyo janabira nenkwatagana yebinoyinkolamu eyebintu byebambi. Tagenda kubelanga amalako era nabira bamwerinde. Naye ebyogerwa bingi tufe tulindiridde okulaba nga bwe bigenda okubeera nga bigenda mu maaso. Mu mawulire amalala munajjukira ka video ak'omwami Basajja Mivule. Basajja Mivule afuuse Basajja Mivule yavaayo gye buvuddeko mu ka video nga agamba nga bwatabira mu media mokka wabula bwabeera bize ku famiye eri nga alunda ebisolo eby'enjawulo okitegedde. Kankati nno nanyini faamu kweyakwatira ka video yako yavuddeyo n'agamba nti tayagalira ddala kubeera nga amumanyiira. Kankati nanyini faamu Basajja Mivule gye yakwatira video yavuddeyo n'agamba nti kyagala kummanyiira era Basajja Mivule njja kubeera nga nkukuba mu mbuga z'amateeka okuvaayo okubeera nga weeyita ky'otali. Omukulu ono amanyiddwa nga mu China. Mu China ono ku olwo olunaku yali taliiwo era Basajja Mivule yajja nabeera nga akwata vidiyo eno ku faamu ya mu China ne yeewaana nga bw'akwasaganya emirimu ku faamu eno eyiye. Okitegedde. So embeera bwetyo bwegenda mu maaso mu ggwanga Uganda eby'Abasajja Mivule tubirabye ebya Kalifa Aganaga nabyo twabirabye we yavuddeyo ku TV n'agamba nti agenda kwesimbawo naye nga yavudde mu Nuupu simanya ati n'addamu NRM. Ai Kalifa bamuyiye bambi bamuyiridde ddala olunyata ku NBS Uncut Kalakata era byonna nga we byagenze mu maaso bibyo. Kankati tugenda kuba tukutuusaako amawulire amalala mangi ngera bomanyi Inside Uganda ku Uganda ya leero ogwaffe gwakubeera nga tukutuusaako amawulire nga bwe gali. Nkusaba okubeera nga osubscribinga ku channel ya feno bw'oba nga tonaba kutwegattako bambi twegatteko oleme kubeera ng'osubwa ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Jukira ebya politics campaigns buli lukya bambi omuliro gugenda gweyongera. Kankati amawulire amalala oluvannyuma lwa omukulu eyali addukanya ekibiina kya National Unity Platform nga kikyali kikadde omukulu Kibalama okuvaayo ka video ne kasasana nga bwagamba nti abanja ensimbi mpitirivu obukadde butaano eyo obwa dola ng'era zibalirirwamu obukadde billion shillings ezaane Uganda 16 na mbirira olunaku. Yes, olunaku lwali lwakutaano wiki ewedde olwo nno n'alabikako mu kkooti wabula wakati mu kajojijoji w'ebibuuzo bambi yagamba nti akavidiyo takamanyi era takamanyiko mutwe na magulu n'ensimbi bambi ezibanjibwa ziyayogerako mu vidiyo eno nazo tazimanyiko. Kankati yagenda maso n'asaba kkooti nti eberenga emuyamba bambi okubeera free kubanga tali bulungi era kkooti yagenda okugwa nga bambi yes eragide nti nga 16 omwezi gwa October wegenda okubeera nga esalawo eggoye ewe okusalawo kwayo ani ddala nanyini National Unity Platform. Jukira bino byonna bigenda maaso nga enkwasaganya y'emirimu gigenda bukwaku mu National Unity Platform era nga ne vetting egenda mu maaso bulungi wabula byonna ffe tujja kuba tubikuleetera nga bwe birina okubeera nga bigenda mu maaso. Jjukira eno ye Uganda ya leero program Inside Uganda beera ng'osigala ku mukutu tugoberere ku Facebook. Yes, okubeera nga omanya ebisingawo.